إن الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. من ملوك تنزع الله تبارك وتعالى نكسر إلى نبي محمد صلى الله عليه وسلم تجد ما سنور جند وفي نقسم أو لمي ورب نغا اتبي تسمى يقواعد اللغة العربية أما تيكا أغفغا أو لمي ورب نغا فيتش تسينغا أكلوبي للا wekulutegeera ne bwe si kiyite kukenkuka tusobole okumanyanga nti Allah kino kyayogedde kino kyagendereddemu ne kino mbaka kyayogedde sallallahu alayhi wasallama barakallahu fiko. Naam, tugenda mu kitundu ekyabiri mu ebitaano barakallahu fiko. Naye nga okubajjukiza tuli ku almarfu'atu min alasma amanya agadhamma amanya agadhamma getuliko tetuli kubikolwa tetuli kunyukta wabula tuli kumanya agadhamma unawunna wegabaga jidde akatutuuse ku twatuka kuzebaita attawabi'u amanya amagoberezi makulu nga gagenda goberera era manya agadhamma nga nagukatekwa kuba agadhamma waraba anna'atu na'atu twajiraba walillahi alhamdu netulaba ku asifa sifa era kye kimu ne naat twalaba ku al-atfu nayo twagiraba al-badal tunagiraba katugenda ku at-tawkid kitegeeza okukakasa naye nga nakyo bwe tuba tukikwataganyiza n'omusomo ogwe tuliko ogw'amannya agadhamma tuba tutegeeza nti erinnya lyonna erinajja nga lya dhamma naye nga ligenda kuggumizibwa oba kukaatirizibwa kyetuyita tawkid mwana wattu neeno tawkidu eteekwa kuba ya dhamma mubarakallahu fikum era mu kiti ekyo ne liba nga ligudde tawkid egudde mu tawaabi' mu mannya amagoberezi go guno oba almarfu'atu min alasma guguluddeko neera gwetaaga المراجع المكثفة revisioni ayamanyi nsobolo kutegera obulungi atutandika insha Allah babu mulyango attawkidi omuli okukakasa obwo okuggumiza amakulu nayo ng'egenda kuba tabia min attawabi' naye nga kyetuliko almarfu'atu min alasma kakati annyonnyola n'agamba bwati agamba nti wayatba'ul mu'akkada at-tawkidu wayatba'ul mu'akkada at-tawkidu ekikakasibwa obirinnyo erikakasibwa oba erigumizibwa ligobererwa ekirigumiza enda kiddamu wayatba'u almu'akkada at-tawkid nkisomenga bwe mutyo wayatba'u almu'akkada at-tawkid nkisomanga ati wayatba'u almu'akkadu at-tawkida nedda watusoose na maf'ulu bihi kikoleddwa ke kikolwa ye mu'akkad ne tusembyayo al-fa'il omukozi w'ekikolwa ekyo ye tawkid kyovula bawa dhamma ngate almu'akkad wafatha oba mansub wayatba'u almu'akkada kugoberera ekikkaatirizibwa attawkidu okukakasa tujja kumala kubiwa ku byakulabirako bisobole okutaguluka obulungi kitegeeza erinnya erikakasibwa ekirigoberera mu kulikakasa kirigoberera mu bino wammanga fi rafu'in mu kuteeka dhamma kuliri almu'akkada erikakasibwa nerino eririkakasa litekwa kubali ya dhamma era awofe wali interest yaffe naye bino byaleese oluvannyuma tuli bisoma oluvannyuma naye agambye tuma n'oluvannyuma hafdin era erinnya erikakasibwa ligoberera
eriri kakasa mukulisako kasira faarif ekyo kimanye kitegeeza fe interest ya feri wano feri rafa'in kakati njagala kusoka pati meira temera almuakkad ni tawkid almuakkadu ni tawkid linadhriba lidhalika mithala kusoka tuchuwe chokula bila singa tugamba nti jaa zaidun zaidi azze nafsuhu yeke nyini nafsuhu yeke nyini akatu agalo kwebuza wana almuakkadu ekikakasiddwa mu mboozi egambye nti zaidi azze yeke nyini erinnya erikakasiddwa lyeriggwa erinnya erikakasiddwa ye zaidi ye zaidi erikakasiddwa kyeki likakasiza nafsu oganti nafsuhu yeke nyini era wano tusobola okugamba nti zaid muakkad erinnya erikakasiddwa ale nafsuhu ye taukid kitweyambisiza mu kakasa kitegeeza nafsu min almuakkidat ekigambo erinnya nafsu liri mweri erikakasa ate zaidun yo muakkad yaba akakasiddwa kaka twagala okwebuuza okukakasa awo kitegeeza ki zaidi bwaba yakakasiddwa kiki kye tumukakasizzaako kuba bwe tugamba nti jaa zaidun zaidi azze aba ayina ekikolwa kyakola ekyokujja n'ekiringa bwe tunaagamba mufti azze amiru azze pulezidenti azze naye ng'ate abo abasatu abamanyiddwa si bo kennyini be bazze wabula zze abakiikiridde bukiikirizi naaba anhum abakiikiridde bukiikirizi oba mathalahum kye kimu nogaati abakiikiridde bukiikirizi naye bwe tugamba nti nafusuhu ye kennyini yazze kiba kikkaatiriza ekigamba nti zaidi yennyini yazze wabula talina amukiikiridde kati awo wetufunira nti akakasiddwa yaani ye zaidu ye kennyini mukuba nti yazze tweyambisiza kiga linnya ki mu kumukakasa tweyambisiza nafusu kati kitegeeza zaidun akadun lye linnya erikakasiddwa ekyo kimu ate nafusu lye linnya litweyambisiza min almuakkidat mugakakasa otyo almuakkadu erikakasiddwa ate nafusuhu ye muakkidu erikakasa njagala mu bwawule kakati erikakasa wali waggulu kyayise taukidu kyayise taukidu jaa zaidun nafsuhu zaidi azze ye kennyini omanyira ku kinti zaidu muakkadu akakasiddwa okumalawo nti takiikiriddwa tawandiise buwandiisi bbaluwa taweereza bubaka ne tuteekako nti nafusuhu era tujja kulaba almuakkidat oba ebyeyambisibwa mu kakasa byebirwa mujja kubaako ne nafsu kakati agamba nti yatibau almuakkada kugoberera erinnya erikakasiddwa kuki okugoberera genda kulaba kugoberera erinnya erikakasiddwa wano erikakasiddwa ye zaidi kugoberera erinnya erikakasiddwa attaukid okukakasa okukakasa nga ye nafsu oyinza okiyita attaukidu kakasa oba almuakkidu ekikakasa noga nti ekikakasa kigoberera ekikakasibwa singa ekyo kyenasookeddeko kyekyaliba ne kijjayo ogambe nungi ekikakasa kigoberera ekikakasibwa tobuzaabuzibwa nti olwokuba ngambye ekikakasa n'ogamba nti ye muakkadu nedda akisoosowaza busoosowaza n'ekiri ekikakasa kigoberera ekikakasibwa mu bino wammanga mu i'raabu eno fi rafa'in mu dhamma wa nasbin ne mu fatiha thumma n'oluvannyuma hafdin mu kasira faarifi ekyo kimanye ekyo kimanye kati agenda bwatuwa ekyokula nga tannatuwa kyakulabirako agenze maaso n'agamba kadhaaka fi ttaaribu era mu ngeri y'emu
ekikakasa kigoberera ekikakasibwa bitaarifu kulinnya okubanga lya maarifa almuakkad erikakasibwa bwe liba lya maarifa nekino ekirikakasa ekya tawkid oba muakkid nalyo liteekwa kuba lya maarifa naye tagambye nti watankir ne munakira ekyakirese era awusaagala agendawo nnyo lwaki yo tankir oba nakira tegoberera tawkidi yayo tegoberera almuakkad kitujja kigenda mukijja tujja kulamwa naye agambye nti kadhaaka mu ngeri yemu bwegutere guli fitaarifu muli nnyanga lya maarifa faqfu lathara goberera buwufu obwo al athar bwe buwufu fresh toga ti faqfu lathara nga bwaki bwaviiza eyo alifa agitaddeko oba aklakaha agitadde lidharuratin shiariya bambeera yannaakola atya ey'okutontoma barakallahu fikum faqfu kiva mu kigambo okfu okfu kitegeeza goberera nakibagamba nga dda kye kimu n'okugamba nti ittabi goberera ittabi goberera faqfu lathara goberera obuwufu akugamba nti goberera obuwufu bw'abawarabu bwe baakwata nga boogera ebigambo ebyo ebigamba bitya nti tawkidu egoberera muakkadu mu rafui nenasubi ne khafu wa hadhihi alfaaduhu era zino ze njatula kuyinza n'okugamba bino byebigambo bya tawkid alfaadu tawkid enjatula z'ebigambo oba ebigambo ebyeyambisibwa mu kukaatiriza byatugambye nti wa hadhihi ta alfaaduhu era zino zenjatula z'ebigambo ebikaatiriza kama tara nga bw'olaba nga bw'olaba ddala obiraba nedda nazzala almaduuma manzilata almawjuudi atadde mu kifo ky'ekitaliiwo kubanga byatugamba nti nga bw'olaba tetunabiraba n'abiteeka mu manzilata almawjuudi mu kifo kyekyo kyennyini ky'olinga alaba wa hadhihi alfaaduhu kama tara era zino zenjatula za tawkid ezeeyambisibwa mu kukkaatiriza kama tara nga bw'olaba otyo nga bw'olaba agenda kuleeta alfaadu tawkid annafusu ng'ekigambo annafusu eyo lafdun min alfaadi tawkid mugikwate lafdun min alfaadi tawkid njatula ya kigambo mu njatula ezeeyambisibwa mu kakasa kutya tujja kitegeera walain ne al ain nakyo njatula eyeeyambisibwa mu kukkaatiriza obukakasa wakubadde alain kitegeeza liiso ne wano sikyo wa kullun ne kullu nayo njatula mu njatula zaaki ezeeyambisibwa mu kukkaatiriza ne ajmau nayo lafdun min alfaadi tawkid wama li ajmaa ladayhim yatbau n'ekyo kyonna kyonna ekisobola okugoberera ladayhim gye bali amakulu gye bali abawarabu ekisobola okugoberera erina erinnya ajmau eriwedde emabega wama li ajmaa ladayhim yatbau n'ekyo kyonna nga erinnya lino erya ajma nayo lye tulabye nga lafu min alfaadi tawkid kyerisobola okugoberera oba waliwo kyerisobola okugoberera ne kyeritasobola kugoberera nga bwe tunaalaba ladayhim amakulu lada al arab eri abawarabu lada annuhaati eri bannannahawu naam agenze mu maaso atuwadde ebyokulabirako naye tujja kubiddira katubitemu lukwakwayo agambye nti kajaa zaidun nga zaidi aze nafusuhu ye kennyini yasuulu ekigambo yasuulu kwe kujja nga wenna weewaga okasuka emikono paakinga eya kyebayita yasuulu era kye kiva mu sawula era waliwo nedduwa nti wabika asuulu
ay Allah we mbanuanan gamba gwe nesigamirako gwe nesigamirako asawula lwerukasuko barwa wa chikonde mu banga kibaita sawula era yasulu wechitwe kiri toyita pe government yasulu tichitegeza atambula nedda abazze kulumba nga pachinga air nga kube mpeo gwe makuru gechigamba kakati kajja azaidu nga zaidi unaga anti azze kakati boga anti zaidi azze yutawaham kirowozebwa nti osanga na ibu huhu aladhi jaa ani dipute weya ze waba tungawa wakuru waba ze kukuru nyinga wachikiridwa uchikiridwa alato womba manyi obayi tila daraboke njini banae kumukuru guno tuline mufti waloku banae kumukuru guno tuline ne amiri banae kumukuru guno tuline presidenti ya kurabirako nyinga mazima siyeke njini ya ze noche wetuka anti zaidi ya ze kubati tukakasi zati chikumi kuchikumi ye ya si kwanga mnjogereza abulijo usumuru ganti zaidi ya ze naenga naba anhu na ibuhu nga diputewe ya mchikiride katyo kujawu zali katawahom wa dhanu wa shak okurole rezoko no kubusa busa kastoga atinafsuhu yeye mwenyewe yeke nyini au tuwa tumazuka kasa nti zaidi kenyini ya si wala nafsu ye ya ambisibwa lafdun min alfadhi tawki njatula ya chigambo cha Arabu ye ya ambisibwa mnjatule nyingi ezikatiriza ya azaidun nafsuhu togama nganti chifunula tizaidi ya ze umoyo gwe nedda chiri ye kenyini ila nafsuhu wanobi mathabati chiri nga mchifo himself filogati al-injiliziya chiri nga himself mulimi ulwarabu. For example, if somebody says Zaid has come Zaidi azi na teka ko himself yeke nyini jichiba chijewe chigamba tusanga achikiridwa era alfadhu tawkid zezilize tulabye wakuru umuli nafsu kati awe kolera erozi oyinzo zita alfadhu tawkid obo oyinzo zita almuakkidat ebigambo ebikakasa nechiri echeba biganga zaidi ebikakasa byebaita almuakkadatu bwibanga binji akati ma alaqatu hadha bilbab kino china kakwati kino muyango kwe tuliko ogwa almafuat min alasma amanya gadhamma kutegera kakwata akaliwo kwe kusika nti almarfu'at min alasma mulimu ekikacha attawabi'u amanya magoberezi atumanya magoberezi amaji omuli al'atfu omuli attawkidu katije tuliko omuli albadal omuli anna'atu katulabaka kwati ya azaidun nafsuhu zaidi ya zeye kenyini kakati waguru ya tugambi mchijukile burunji ya tugambi wa yatibaul muakkada attawkidu ukakasa kugoberera erinye libali kakasidwa firafu'in mudhamma katingawa nilinye likakasidwa ya dhamma katitegeza neno tawkidi egendo odika kasa tawkidi egendo kakasa muakkada na yeti kwa kubayi ya dhamma ila chuhura tugamye nafsuhu toiza ganti ya azaidun nafsahu kalla thumma kalla wobi taba angudini wano gama ya azaidun nafsihi nenda wetuli sumaku almansubatu minal asma amanya gafatha era tujja kusumayo attawabi'u amanya magoberezi agagoberera gafatha nabwo ne gaba gafatha tuli sangobo lya we kigamba nti waliwo ne tawkid ngokugamba ra'aitu zaidan nafsahu ndabye zaidi yeke nyene awra we lifuse lya tamba kubanga zaidu mafuulu bihi yakoletwa ke kikola kyokulabwa ate muli kikolwa ko ekikolwa kibacha fatha nolwekyo tawkidu yayo naye teko kuba ya fatha
رأيت زيدا نفسه أو مررت بزيد كغوايو كاتيا مررت بزيد كغوايونتي نفسه كلا ثم كلا كغوايونتي نفسه كلا ثم كلا ليش واشي كوانغا أكاكاسوا nga in this case ye zaidi aliko kasira babanga aliko kasira kitegeza ne kino ekigendo mukakasa kiba kya kasira no gambotya mararu to bi zaidin nafsihi roch mararu to bi zaidin nafsihi obara aitu zaidan nafsuhu ebyo sibye tuliko peche tuliko kya tawkid okubanga yatba'ul muakkada egoberera kino ekikakasidwa fi rafu'i mudamma kuba kutuli kumarufu'atu al-asma nulu chatwale chokulebera ko kirungi aja azaidu nafsuhu yasulu wanu yasulu azze yewaga ekyo kiri mu muhal embera jajiddemu era singa tukitadde mu linnya kyali badde swa'ilan azenga swa'ilan aiwa oba أو أتلتت التوكيد إنك قبلت دم أكاد في الرفع قبل يتقامي وقت ما نوى تتكمي أو أتلتت دين التوكيد إنك قبلت المؤكد في النسب مكوجيت كاكو فتحة كتوكيد يتكد دوا كو فتحة نهي شوكولا بلا كو تعريس تزيبو زيبو سنغا أغامي وبكاليك ستان كيلكو وإن قومي إلا مزما بانتو بانغي Manyu wano kawumi, wene echibande chintu mwabutati agara. Umutu aizo mutamanyanti cha fatiha. Na isi nga agami. Na agati, inna arrijala mazima abasajja kullahum bonna. Auchari bande chijia chila mikamungunji. Wanga, inna arrijala mazima abasajja kullahum bonna. Kati haunawa achilesi, ditawkid. Yeruwa, yekulla. Egowere de almuakadi chikakasiwa. Lade chikakasiwa na chocha fatha. Nichi izo kuza abuzomu izi nagati. Na ye kawumi, wa inna kawumi, fathe liru dawa. Otunulidari inna, nga harfu nasbi wa tawkidi. Kati kawumi na yono umanyati, ilifi mahali nasbi. Wanga ismu inna. Ate kullahum, eva tawkid. Rokba tawkid yatba almuakada. في الإعراب توكيد يغوبريرا إيكاكاسا تغوبريرا إيكاكاسيبا مونبيريرا لاتين بيريرا زاميرون دي سات ضمة فتحة نكسرة إرينيا بريجات وإن الرجال كلهم وكزانا نوغات وإن الرجال كلهم هو إن الرجال كلهم ستكون قد وقعت في حفرة عميقة لا قاع لها جاكبو قد مكينيا إيكيري فيري ديب إيكتايننا بوتوم Rocho gatu wa inna kawumi kullahum udulun. Masima bantu bangi bonna benkanya. Wa inna kawumi kullahum udulun. Lakin, hatha lathi dharaba mathala lana. Chino chatu kubide echokula bilaku, siche tusumaku. Wabula, akatiza chigami wakulu. Ya tawkidu ya tiba ulmu akada. Fi rafu'i, wal nasbi, wal jarri. Ilo hizo gamba, atawkidu yatba'u almuakada fil i'rab. Mkuwelela, nga gochibaji nti i'rab chitegeza taghiyiru awakhiri kelimi. Chusa mkumenu ya alithamu. Kati agenda tuwa, yichoku ula mila kocha tawkidu, wego belela almuakad fil khafbi mkuteka kufatha. Wa marra dha, ila ya ise oyo, manjitha chitegezo oyo. Chitegeza oyo. Eno jetuongi la kodi ha. Ya kukanga bali wo. Ilewa jita ha utandihi. Ha ya kukanga. Ya kuzuku sabatali yo. Woga di ha. Nga mutu nula yungo gamba. Da. Chitegeza ono. Na yoso wala no gamba. Da. Wala banga. Choso nga kuba chitumuli. No gamba. Da alikitab jamil. Chitawe cho chilonji. We chitawe chino chilonji. Neyo baba tibatu nude yo gamba. Ha, wakatu la ino wakati. Da, hatha. Ni wanagama. Wamarra dha. Era oyo yaise. Era wano dha. Fi mahali. Arrafu'i. Irimu mchifu chafu ya dhamma.
Banga ye mukozi akoze chikola chokuita. Wa maradha eroyo yaise bil qaumi ku bantu ajma'ina kunna akati tunulira. Ajma'in lafdhun min alfadhi tawkid. Ajma'ina ye yabisiwa munjatula z'ebigambo ezikatiriza. Ne wano ekyokulabirako kyatuleetedde nga kizi. Ajma'ina kyakkasira. Ye kyakkasira kubanga kigwa mu ttulubali erimu ne jamu'ul muzakkari salim. So nga jamu'ul muzakkari salim mubeera jamu'ul muzakkari salim yujarru bil ya'i. Yo ya'u yaayo eba yakkasira. Marartu bil muslimina. Bise ku basiraamu. Atuleetera ebyokulabirako ebizibuzibu. Atuzibula obwongo. Bannange omwali musoma jamu'ul muzakkari salim. Mwakimanya nti yurfa'u bil waw etekebwako dhamma na waw nga al muslimuna wa yunsabu wa yajru bil ya na yetekebwako fatha ne kasra na kutekako ya nga bal muslimina iyo ya izi yiraga nti jamu mudhakkar salim ya fatha wa yachi wa ya kasra sigala bande zinali bande ngamba wa marra muhammadun era muhammad yaise bil qawmi kubantu kullihim bonna bonna wangawo kulli nawo jiulilanga kuli kukasira ni ajma'ina wona kituukira koti ekiraga nti kyakkasira yeya kubanga minzani gye kiriko yajja mu muzakkari salim oyinza okaluubirirwa n'ekyo wandika ekyokulabira koti wa marra muhammadun bil qawmi kullihim tulbiye ko tutwale kigamba kulli nayo yakasira taukide yo yakasira kubanga ne nilinya liye kakasa wali bil qaumi nalyo yakasira li annahu sabaqahu kubanga linye lyo likulembedwa al harfu min hurufi jar nyukta mu nyukta izifura elitako baga yakasira fahfaz mithalan kwate chokula bilako ekyo kyakuwadde takuwadde kimuna yakuwadde benji manyi ebintu ebiyingiwala ate bidda mu bitono n'ogamba nti omuntu abadde ku mbaga nga babadde bangi akati wanagambe fahfa kwata mithalan ekyokulabirako si kimu kyokka wano kyakuwadde wabula ategeeza kwata ebyokulabirako byonna byakuwadde naye yakozesezza kwata kyakulabirako hasanan ekibadde ekirungi ennyo mubiina ng'ate kinnyonnyola bulungi ndowooza kyategeeza okibanga tawaabiru ze tuliko zirina kakwate na mannya ga dhamma ninga ate tubawaddeyo n'ebyokulabirako ebya tawaabiru ng'ate amannya ga kasira ng'amannya ga fatiha timulabanga byakulabirako birungi kale jazaahu llahu khairan newankubadde atujje ku lw'e Masaka gye tubadde tulaga n'atutwalako ebitambala naye tetubuze wabaraka llahu fiikum akatwagala okumanya mulimi oluwarabu nafsu kitegeeza ki nafsu kitegeeza mwoyo naye olw'okuba omuntu odeye bwetabaamu mwoyo taba ye kennyini aba afuuse mayiti kivulaba nafsu kyeyambisibwa mukola ki mu kukkaatiriza era agaba mukyala ogamba ja'at fatimatun nafsuha fatuma ze omwoyo gwe kennyini gwekuzi naye nga mundu otegeeza ati ye kennyini nokyo toba rigidi nnyo n'oba ng'oli mutazammit newekwata ku kyakulabirako ekyo kyokka ti jaa zaidun nafsuhu oyinza okugamba jaa zaidun jaat fatimatu nafsuha era oba ababiri oyinza okugamba jaa zaidun wa muhammadun nafsuhuma oba babadde bangi jaa almuslimuna anfusuhum ataa kutugamba nti nafsuhu ngate kikwata kwomu jaa almuslimuna anfusuhum abasiraamu bazze boke nyini nyini ogandi boke nyini nyini hadha taukidun ng'okuno kuba kakasa oli kyeyaali badde alowooza nti oba walubazze nga waluwazze niyabatan anhum olwobakiikirira
إذن إن كان المؤكد مرفوعاً ويجب أن يري كاسوا يضم وننجز زايدو فالتوكيد لازما وأبدا يكون مرفوعا أيضا منجري يمون كنا يجري كاسا تبات الضم وإن كان المؤكد منصوبا ويجب أن يري كاسوا يفتح فالتوكيد منصوب نجري كاسا تفتح أما كل وجه فالمؤكد Nchini chini kakasa mansubun na chochi bacha fatha. Eh? Ngabu unagat raaitu zaidan nafsa. Ndavi zaidi kenyini. Wawawe liba majiru nogama. Marartu bi zaidi nafsihi. Kakati yu alafu, lafdi ya nafsu. Yetegeza self. Nafsu chitegeza self. Kati buoteka himself. Nga uchiri ukachiba nafsu. Herself ngachiba nafsuha. Themselves ngachiba anfusuhum. Asubirita watakere kisabuji. Woyatibau almuakada tawkidu. Singanda linze nari kambive. Woyatibau tawkidu almuakada. Erinye erika kasali goverera erika kasiwa. Neye yatansi. Erinye erika kasiwa. Hey. Erika kasali goverera. Liri goverera. برفع مضمة ونصب مفتحة ثم خفض والفجمة مكسرة فعرف تجيرا الخفض تجيزك تكيشي دواز الخفض لأننا بغامر وينزو قد هذه أرض مخافضة لنتكى ويجتون نوشنو تليوانسي مكولو تسيرو سوزي سيكتون نوبا منخفضة إلا خفض تجيزا وكمانش تجيزا كساوانسي واخفض لهما جناح الذل Hey, bakadewo, batere wasebi wa watu vyo bino, vyo kowe mbe, kowe mbe, kowe mbe, kowe mbeka, na mkwe mbeka. Aywa, ate, alhafu chitegeza nuku sedobozi, ekhufu sauta sedobozi liyo, njagadi na chachipeyo mbeji. Naam, weyatiba ulmu akada tawkidu fi rafa'in wa nasbin, thumma khafudhin fa'ari. Kadhaka fi ta'arifu, au wetulaga. Kadhaka fi ta'arif, faqful athara. Na wechitio, erin yalino, al-muakkad, weriba angevade ma'arifa. Na wechitio tawkid, na yeba ma'arifa. Tugenda chidamu. Al-muakkad, weriba angevade ma'arifa, ne tawkid, eba ma'arifa. Katuwe chokula bilako. Singa tugamba ja arrajulu omusajja zi nduza arrajulu obo kiraba nti arrajulu e ma'rifa ikiraga nti arrajul ma'rifa ye al at-ta'rifi wa adatu at-ta'rif eno al je tuba tutaddeko akati singa twagalaga ja arrajulu nafsuhu kati nafsu weno na yeba ma'rifa Ewe kakasiza dalanti, ayogeru wakama nyiri duwa dalayono. Toiza gati nafsuhu atene chikenda kumulala. Tijia arrajulu nafsuhu, umsadja ze yeke nyini, atene ogati nafsuhu, teba maarifa. Na chochi bachi tegele kisinti ayogeru wako yekundi, wabarakallahu. Chino chize, ogama ntine tawkidi wa maarifa. Mruwenso, simu mkugama nti, onate kako alfu nila mugame. Ja arrajulu annafsuhu. Nedda. Sicha agamba. Wabula mumaana mumakulu. Mumutalimu njaka. Mumakulu. Nafsuhu. Ibate cha. Iri nyeru libati licha alibu nakira. Wabule bifu se maarifa. Barakallahu fikum. Faktful athara. Bubele la obufu. Al athara. Tuwa magami chitigeza bufu. Ira al athar. Obufu nga bunji. Yata athar. Afunye kubufu kwechi ntugunji. Chukula bila kwa wahidi dhakana mazikuman, simu mtu wabadali na senyiga, doza zizuka mchimami ya senyiga, chitegeza al-mazikum, mtu wali na senyiga, dhakana san mazikuman, simu mtu wabadali na senyiga, faatwa saa, na ya simula, hadi tata athar, uinju kufuna kufu, wecho cha ya simuli. You can get affected. Uinju kufuna effect yecho ya athar.
ekigamba ta'athur kwe kufuna effect y'ekintu jalastu fiturabi fata'athart tudde mu ttaka n'enkosebwa oba otegeeza nti fata'athart amakulu nti fa'aliqat biya atharu atturba au turab nebindaalirako bwe ntudde wabadde ettaka obufu bw'ettaka al athar era bwaraba ayina enjogera olumu ega ti atharan bada ain ayinza okugenda awantu nga waaliwo amaka g'abantu naye ng'agaagwa kati oluvannyuma lw'okuba nga gaagwa n'agata athar atharun bada ain kati buno buufu oluvannyuma lw'eriiso aba ategeeza ati ekintu nga bwe twali tukiraba edda kati kyaggwerawo ddala era ne bwoba obadde ng'olina erimu nekugwako tuga ni atharun bada ain oba kati tulaba buufu iri kwegamba oluvannyuma lw'eriiso kyetwalaba kati tukyakiraba yagadde litatawassau mugaziwe tegeera ekigambo athar era al athar waliwo kitegeeza esinde ti ensolo eyise wano naye hal taraka atharan erese esinde ate ebigambo by'abasahaba nabyo babiyita al athar wekiba kimu al athar wekibiba bingi al athar munjogera y'abannahadithi waliwo bagata al athar kiba kya sahaba hadithi yebeeyanna ate waliwo beeyambisa hal uthira hatha al hadith ani nabi abakulu hadithi eno yaggibwa ku nabbi obuufu bwayo bwaggibwa ku nabbi trace yaayo can we trace it back to the prophet sallallahu alaihi wasallam hal yumkin hal uthira hatha al hadith هل يمكن أن يكون هذا الحديث قد أثر عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ جزء الأثر مشتقد منه. فقف الأثر قبلنا وقفوا ورب. ونو القفو تتجيز قبلنا. القفو من مفا أقفو. ن الاقتفاء نفس تتجيز قبلنا. ن وبو قبل أو قصص تجمع الاقتفاء قبلنا. تتكوك بانغ تري معدة بي تجينا نبي. Chigena nabbi iqtafi bi athari rasulillah goberera obufu bwa nabbi sallallahu alaihi wasallam almuqtafuna bi athari rasulillah abagoberera obufu bwa nabbi sallallahu alaihi wasallam era alqafu ekitegeezo okugoberera kiva mu kigambo alqafa enkoona na lwakuba buli atambula ebimugoberera abawarabu kyebava bakiyita alqafa mwe muzaalukuka ebigambo bino byonna nti faqfu lathara goberera obuufu wa hadhihi alfaadhuhu era zino zenjatula za tawkiidu kitegeeza bajja kubuuza webaaba kubuuza ma hiya alfaadhu attawkiidi ze ziriwa enjatulo ezeeyambisibwa mu kakasa ng'ozoogera ng'otandika nafsu ng'otandika ainu n'ebirala ebifaanagana ku bwetyo mwana wattu atugambye wa hadhihi alfaadhuhu kama tara zino zenjatula za tawkiidi nga naawe bw'ogenda okulaba النفس جاء زيد نفسه نالعين مانا واتنا يو تيجمون النفس وروكما النفس تتجيز موي غاتو موي يمون تيبا بابا غات جاء زيد نفسه أتي نالعين يريسو ناچه تتون بچنين نيوكوشي كومون تو إيرا اتشين تو اتشكما راكيشو اناكو موارا باتيتا قررة عين قررة تتجيز ابو نيوكوف قررة عين ekinyogoza eriiso lyabyo amakulu ekindeetera emirembe nga hadithi yagamba nti wajuilat qurratu aini fi ssala nze ekindeetera emirembe mu maaso gange obunyogovu eriiso ne livaamu okwokyerera kubeera mu ssala nakubadde abamanyi baagamba hadithi eyo eriko ebigambo nejasti nze njagadde lwaraku lugirimu qurratu aini kitegeeza ekintu ekikumalako ekiwuubaalo era baabo warabu bakyala baabo ayinza omuyita qurratu aini ekinyogoza eriiso lyange ekindeetera emirembe mu maaso gange kati olw'okuba n'eriiso kkulu ku muntu nakyo bwe tuba twagala okweyambisa ekigambo nti ye kennyini tugamba ainuhu muhammad yazze eriiso lye nedda tuba tutegeeza nti ye kennyini muzungu oyinza okugamba muhammad has come his eye tibiri ye naye mu lwarabu al ain kitegeeza ye kennyini era singa obadde onoonya ekintu kyekyabbibwa nga kati akasanirizo oyinza ogamba hatha huwa ainuhu kekano kennyini nnyini hatha huwa kekano ainuhu ko kennyini nnyini hal qubida ala sariq abafa omubbi yakwatiddwa
نوغات نعم قبض عينه قبض عليه عينه يكنيني يتواتي دوا وغنينكو كله كله اجتغيزا بنا كلهم بنا بنا ديرو انزو قاما تدخل الطلاب كلهم بدرس اليوم أبايزي بنا بنا باين قدم درسة يالي نيكات كله إنو لفظ التوكيد إقوبر المؤكد في العراب مكويرة جاء التلاميذ أبايزي بزي كلهم بنا عدو يريبا كسرة مررت بالتلاميذ كلهم عدو يريبا فتحة رأيت التلاميذ كلهم أكلت الطعام ضد مري كله ينا ينا نروجو أي كله يقول عنكشي نجا من الفاظ التوكيد ما هو التوين تناوان ولو زاد عليه بيكوبا كوبا سني لا كوب سنيس نكيلا تيجيريتا كيلا تيجيريتا نغتشت سو نغتشت جزات غومبيري نوغان جاء المسلماني أو السلام وبزه كيلا هما غومبيري أدي تغامنت كلهم بنا كجنبو يقدر باينجي وزمونجيري نوغا جاء المسلماني أو السلام وبزه كيلا هما بومبيري بابا كازو غام جاءت المسلمتان أبا كازا بابي بزي كلتا هما بومبيري أو تكا مرتا أوروروي تكيا رو كلتا هما بومبيري توكيزا نو غامبا جاءت المسلمات كلا هما ندا غامبا جاءت المسلمتان أبا السلام بزي أبا بيري كلتاهما بومبيري كلتا الجنتين الجنازو زومبيري كلتا نغبي كاز كتتي كلا نكلتا تيابيريتا وما أدري ليش ناقي سباني الواتي كتتوغينيكو أجمع ني أجمع نايو لفظ من الفاظ التوكيد نيقوا يتيا أينزو كوبا أجمعونا كوبا أجمعينا أجمعونا نيبا لفظ التوكيد نغا مؤكد جوكا كسانا هي الضمة أجمعونا كوبا تشيركو وزن يا مسلمونا تشيركو وزن يا جمع المذكر السالم قال جمع المذكر السالم يرفع بالواو ضمة يا يو إباو واو نغم جاء الرجال أجمعونا وسجب الزي هنا أبسجب الزي بنا أجمعون بنا مررت بالمسلمين أجمعين أبسلام بنا بيسيك رأيت المسلمين أجمعين أبسلام بنا بربي أما ما نحن بصدده الآن نفت تتوليكو كاتيكاتي يتوكيد نغا المؤكد مرفوع لسنا بصدده تأكيد المنصوبات ولا المجرورات تلك الدروس ستأتينا إن شاء الله في المستقبل القريب إذا بيجا تجرى مفيوشة إتاليا ولا أكاتي أغيرنا لوزا كماليزا وما لأجمع لديهم يتبعوا نيشو تشون ناشو نا إيري أبا ورابو نكاتي سوبرو غوبرير أجمعو نايفا التوكيد نيشو تشون ناشو نا لأجمع نكاتي سوبرو كأجمع لديهم إيريبو أبا ورابو يتبعوا نكسوبوا لقبل إلى أجمع ولن أأتي بمثال أحسن مما جاء في كتاب الله تبارك وتعالى سيجينا كليتا تشاكولا بلا كتسينات المقرآن يجتيوا فسجد الملائكة كلهم أجمعون ما شاء الله فسجد الملائكة ملائكة زافوا النما كلهم زنزنة أجمعون زنيرا إيه kakati agambi nti wamali ajma ladaihim yatibau nacho nacho ekisobola okubanga ajma kikigoberera kitegeeza waliwo ebitasobola nga kugoberera ajma ekyokulabirako nga kikwa singa tulese an-nafs jaa al-muslimuna
anfusuhum abasilamu baze boke nyini ayito inza kuteka kwa ajma'una. Chitegeza ajma'uenu eineye vijukule embera nga na yu lafutu tawukidu. Atina yu naekula nga lafutu tawukidu dhani nesi kubyonda. Nechi nyagando kuwa kechu kule kwa kuchiri alhai, kuchiri live, chechonti ajma imabiga wayo sukuru kubayo kullu. Allah ya gani fasaja del malaika kumuhum ajma'una. Malaika zonna zaafu nama zonna zonna. Yuza chivudeyo unji. Nulocha alayin walu kuenda vye. Yese kele dinaga ama anti. Anti. Ayin ze ulijoma anti chitegeza liso. Neda chitegeza weke njini self, yourself. Self you. Athat. Athat ila chitegeza self. Wanga li anda asla alayin. Kwa chetusoko kutuwa range liso liyo getuwa. Ye alayin ulbasira. Yeri soli ni eridaba. Yeri soli no eridaba. Nei. Naa, yedi seri ilaba. Ngabu ulaba, firakaba, musingo. Nsingo yeneri kumubu. Uchi, ulago buomu. Nyo tupa tusume vitabu, fatahariru rakabatin, akoze chino, ate nsingo. Echo, betusuma ilmu, jibaita mbalaga, jenyumiranga diyo, ito mbalaga. Mwabanga mupati ya amajaz. Amajaz ago, tuasuma angako, itilako ljuz ima irada tukuli. Ukogele, echitu ndu na ingo gendele, echilamba. Katuwano tuogera chitundu ti alaainu liso, nyinga tuogere tutogeza muntu mulamba. Tuogede nafsu moyo, nyinga tuagala muntu mulamba. Minbabi itlaqi juski ma iradati lkulli. Tuogera chitundu kuchintu, nyinga oyagala mchiramba. Ati wano niruo njo bivugula, bujugula. Ngoyagala, oyogede chintu chiramba, nyinga oyagade chitundu. Atlaqta, oyogede chintu alkulla ichiramba, ma irada tujus inengo ya kati chitunu. Nga Allah waga asari kwa wasari kadu, umubi umsajja na umkazi, faktau aidi ya huma, ubateme ke mikono jawi. Umkono guva kuchi kunwezino, pakeno kuchi, mungkwa weno, mkono jawa. Niwa babu umubatimu umkono guva umubiji matemira, neda, Allah ni wakubadu ya gama umkono. Atlaka, alkulla, ya yatula chilamba ma anahu arada ljusa songa ya galamu chitundu choka ya letu nulida tabbat yada abi lahab mikono jabu lahab jizkiri de atlaqa ljusa ya yogera chitundu ma anahu arada lkulla songa yategeza yike ye omuramba fatahariru rakabatin mu'mina ten singo nga zikiriza oteno yokeri kubulako neda atlaqa ljusa ma irada lkulla ya yogela chitundu na inga ategeza mchi, ategeza muramba. Era, chechibu za avuza wa tumukufuna tayammum. Echitiwe mikono, kubanga tuva mumaso, netuda kumikono. Mawe tuva, yes, nga tukola tayammum, tuva kumaso, netuda kumikono. Nechibu za avuza wa tuagena na agati. Mumugama antiwai, tandi kila kuchi, mumaso, de kumikono. Na inga emikono, chitegeza vivatu. Kati agena na abuzabuzi kwa ti naye kuzu ili ya amasi. Kasi siku kubira. Ate mwe maso nzile kubibatu. Na ata manyanti. Mutayamu. Jeba ite mikono. Biba vichi. Bibatu. Ngera mu. Hato oyadi sare. Kutema kwa mupi kwa mkono kwa mupi. Jeba ito mkono. Jiba chichi. Jiba chitungu. Wabarakallahu. Ndoza. Eutio. Kajia azaidon. Nafsuhu ya sul, awade chokula vila konti, kawatu gama tizaidi ya zeye kenyini, nga ye, ya sulu uruganda luchambuzi. Nga kolachi. Waba ya lujia yoguru nji, naba wate, ukujanga wina webkayo, pumping air, okube mpeo, chivaita sola, asul, ya sul. Kajia azaidu nafsuhu ya sul, mboga tizaidi ya zeye kenyini. Nafsuhu, eva tawukidu. Ete ruachi ya dhamma kubanga ni muakad zaidi ya dhamma. Wa inna qawmi kullahum udul. Habantu bagibu nabi nkanya. Ulaba kullahum ya fatha. Kubanga chi akad achika kasana chucha fatha. Ya qawmi kubanga inna. Harfu al-nasu wa tawkid. Qawmi chitegeze yiba ismu inna. Otu ne kullahum yiba tawkid. Ate udul neba ismu inna. Mwu khabaru inna. Nati khabaru inna yiba marfu. Wamarra dhabil qawmi ajma'in. O ya isi kubantu. Ajma'ina na yula at-tawkid. Ibadde ya jarr.
يكسر وبانغ المؤكد نهي يكسر ونغب ملايب القوم نيتي بزا بزا ونو أجمعين كسر يس يي وبانغ على وزن مسلمين يا يبا علامة يبا علامة جر في الأسماء جمع المذكر السالم فاحفظ مثالا حسنا كواتي تشوكرا بلا كي تشنونج مبينا يتشنين يرا أبنونج سأغرا كسوكا كاو وبرك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.